Bassebo ne bannyabo nsanyusa okubalaba. Mwebale kutindigga ne muva e Buddu ate ne mujja ku mbuga y'Obwakabaka. Mukama wange kkiriza neebaze bannabuddu bano olw'okujja n'emiti emito. Abamu bali mu secondary nga bano abasenti bali ku ddembe, abamu mu primary, naye na bano Mukama wange omugigi omuto ndabira ddala nti ekyo kye beenyumirizaamu bakisize bulungi mu baana. Mukama wange waliwo n'abali oludda luli, mwebale kuleeta baana abo. Mukama wange Katikkiro, bannabuddu bano ba mukisa nti bamanyi kye bali ate era bakyenyumirizaamu era bafuba okukikulizaamu abaana. Lwaki nti kale muzikubire ddala. Bwe twali tukula abantu be twabeeranga nabo essinga eyo waliyo abeddira enkima nga nze n'abataafuna mukisa kubeera nabika, naye buli omu yanoonyanga okubeera n'akakwate kwabo abeddira enkima, abeddira ennyonyi, abeddira omutima ng'ono mukoddomi wange Pookino n'ebika ebirala. Era ffe nga tumanya nti tuli ba kitalo. Ennaku zino tulabayo abantu abajaajamya ekitiibwa kyabwe okubeera nti balina kye bali, ti bantu ba Kabaka Abaganda abeddira endiga nga kkojjange kulumba eyakafiirwa ate n'okufuna jjajja. Ne babeera nti nno kye bali oluusi bakisekeeterera nga beerabidde nti nannyini kiggwa yakiweebula n'okukola ebirala. Naye bannabuddu Mukama wange kye bali bakyenyumirizaamu. Anti wadde bagamba nti musajja kiti kya muwogo gy'okikasuka gye kirandira, naye munnabuddu bw'ava ewaabwe n'ajja ku kibuga osigala omumanyi nti munnabuddu. Naye ow'ekyaggo oba ow'ebulemeezi oba owaawa oluusi ayinza okukubula, oyinza okugaba bannabuddu bafaanana nga b'essingo. Awo nno njagala ekyo tukinyweze. Mukama wange Namujinga gwe tuyina mu Africa oba oli awo ne mu Uganda be bantu obutekkiririzaamu. Lwaki ekintu kino kikulu nnyo bannabuddu kye bakola. Era kino kireeseewo ebizibu bingi omuli n'obwannakyemalira. Bw'onoonyeza bannakyemalira abasinga obungi abeera buli muntu ayagala amuggyewo kuba alowooza tebasobola kutambula bonna n'abeera muwanguzi. Kirabye mu nsi za Africa nnyingi nnyo. Ne juzi twalabye Chad wano ng'abadde agenda okuvuganya omukulembeze w'eggwanga nga baakoze eki? Baamuse sabbiiti eno. Obutekkiririzaamu obwo kintu kikulu nnyo. Era Mukama wange ate bwe kituuka ku baami ba Kabaka, era njagala baami ba Kabaka mubakubireko mu ngalo bano, kino kye ngenda okwogera bakitegeera bulungi. Namujinga ayinza okutukkakkanya oba okutusaanyaawo ye mwami obutekkiririzaamu. Weggombolo aba teyekkiririzaamu afutyanka omumyuka we. Buli kyakola amufeebya n'alaba nti no talina kyasobola kukola. So nno ate n'omumyuka aba teyekkiririzaamu abeera mu kusekeeterera mukama we, olwo emirimu ne gikola ki? Ne giziŋŋama. Awo nno mbasaba kino mu kizimbe mu baana nti omuntu bw'abeera awantu kkiriza ky'oli kyenyumiririzeemu, kitambuliremu, kuba Katonda abeera akola ki? Akulaba. Mukoddomi wange abadde ayogera omwaka gwe yatandikiramu okukola mu Bank of Uganda. N'agamba nti wagwe nazaalibwa. Sebo nali sinnazaalibwa. Naye ndi minisita wa Kabaka. Era sikola kisikukkuluma olw'ekyo. Nikyo kkiriza ky'olimu ate era okole ki? Okitambuliremu ate tukiteeke ne mu baana baffe emiti emito. Mukama wange olwaleero waliwo ebintu ebyogeddwako abaami ba Kabaka. Nsaba onzikirize mbikooneko mu bufunze. Ekimu ku byo boogedde ku lusiisira lw'ebyobulamu. Ate era mmanyi bulungi si bano bokka naye abaami batera okulusaba. Njagala kusaba kwebaza Katikkiro. Si kyangu nnyo buli mwaka buli ggombolola okufuna oluwalo. Ate nga mu ssente ezikuŋŋaanyizibwa kuliko n'ez'okuzimba amalwaliro ng'eri e Buddu n'amala n'emirimu emirala okutambula. Naye Katikkiro yatukoledde ekyenjawulo bannange bannabuddu. Bwe tujja mu luwalo wano atuwa olusiisira lw'ebyobulamu ne tujjanjabwa. Enkola nyangu nnyo. Ogenda ew'omwami ow'eggombolola akutwala n'akuwa akapapula, era nsubira mwami Adamu papulo obwatuuse dda
mbaami bagombola bw'oba tonna bufuna obupapula bufune wa mukulu Adamu akapapula ako bw'akakuwa ogenda wali ku ddwaliro lyaffe eritambula n'ofuna obujjanjabi bwabwere gwe yazze mu Luwalo olwaleero wabeera nti Lwabenge yazze nga mutuba 6 Katwe tazze si lwabwe era bagenda wali tebajja bbawa ky'oba olaba obupapula tubuwa waggombolola katwegombola abantu abalina obwetaavu n'abawa akapapula ako n'agenda n'afuna obujjanjabi ku bwereere n'amala n'addayo era ndowooza adde teruzze Lwabenge naye lutuuse kuba ab'e Lwabenge be bali wano wateruli kitanda naye ab'ekitanda bagenda kukola ki ate era kwegamba naawe olina kootaddeyo ate naawe olina ky'oddiziddwa awo wabi bannange abasigaddeyo bagende mu ddwaliro Kabaka lyabazimbira oba mu malwaliro amaki amalala nga bwe tulowooza ne ku birala ne twagala okwebaza olw'ekyo wedde eraga gombola z'Obwakabaka zonna nga bwe zaakola mu Luwalo lwaffe omwaka oguwedde mbasaba alipoota eyo mugyekeneenye mugisome olabe gwe bw'oyimiridde omwaka oguwedde wafaanana otya olabe ky'osobola okukola kyewakola ne ky'otaakola ate omwaka guno okole ekyo ekyolaba nti no kizza Buganda kuki ku ntikko. Mukama wange waliwo ekibuuzo ekibuuziddwa tegombola ejja emirundi emeka mu Luwalo kivudde Lwabenge gombola esobola okujja emirundi gyonna gy'esobola mu Luwalo omwaka kasita emala okujja ogw'essalira esobola okwongerako. Ekyokulabirako omwaka oguwedde gombola ya Ssaabagabo Lufuka yajja mu Luwalo emirundi 7 mu mwaka gumu. Awo nno mukama wange ab'ekitanda abakungula emmwanyi mu Meeyi tekibagaana mu Meeyi okulemberamu abamwanyi ne bajja ab'e Lwabenge abaleseeyo abaka ba Paalamenti ne Minisita Ssempijja tekiggaana ogamba nti kati kandeete bano abatasobodde olwaleero kuba babadde bize Ssayi Katikkiro mbafuniye olunaku olwabwe nabo nkole ki mbale tuleme boogerako nti bawulize naye ng'obuwulize bwogerwako bwogerwa siraba nk'omwaka nga Dokita Lugudda alemeddwa okujja wano bwe kuba gyeguli ana kasawo ali anaŋŋamba nti nalemererwako naye nze sikijjukira nze ng'omuntu naye kasita ali ne Katikkiro gw'onoomubuuli omwaka gwe walemwa bwe gubaayo abasuubira okungula mu Juuni ng'ab'ekirumba namwe musologa nti kati mu Juuni katujje tujjuulirize era gombola zonna ze mulaba eziwangula oba ezikulembera bagenda bajja kubanga guba mwaka mulamba kyetuva alipoota tugiggalawo ey'enkomeredde ne tuwa ebyenkomeredde ku lunaku olusemberayo ddala. Awo nno bannabuddu ku ntikko nga Ani Ssebunya bw'abayita bw'olaba nti egombola teri ku ntikko manya nti ezza Buganda ku ki ezza Buganda wansi naye eba eri ku ntikko manya Buganda ogitwala ku ki buli omukola ekisoboka tubeere nga tutambula tuzza Buganda ku ntikko.